Jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kassim Nakibinge agaanye okuva ku mulamwa. Agambye Bannayuganda temuva ku mulamwa tusige nga tubanja abantu baffe. Obubaka buno abutisse minisita wa Kampala n'amugamba agende agambe General Museveni ate abantu baakutte baasibye emyaka 3 nga tabata. Abantu baatatwala mu makooti kuwozesebwa abo abatalina misango bateebwe, abalina emisango bavunaanibwe baweebwe ekibonerezo, n'abo be yawamba myaka 3 nga ab'enganda zaabwe temanyi kumayitire oba baabatta oba balamu, atuwe abantu baffe amangu n'embiro. Jjajja Nakibinge Kassim ataamye n'agamba nti ye kimwennyamiza, kimuluma okulaba nga abaana ba Buganda, abaana ba Uganda ku mulembe guno bakyasobola okuba nga bawambibwa ne babuzibwawo, waliwo n'atamanyikibwako mayitire nga tulina gavumenti eri mu buyinza erina emmundu gye tusasula omusolo, gye tuwa buli kimu okukuuma abantu, ate ne ba nga abantu babula nga tesobola kunnyonnyolawo bantu gye bali. Kamukuwe Jjajja Kassim Nakibinge ebigambo obiwulire. Okwaniriza minisita wa gavumenti owa Kampala okuba muhadhara eno, naye kusaba busabi ogambe omukulembeze w'eggwanga nti kati emyaka 3 kasooka tuva mu kulonda. Bantu bangi nnyo naddala abavubuka babakutte ne babasiba, nga tugamba nti baba balina emisango mubatwale mu mbuga z'amateeka balamulwe. Naye emyaka 3 omuntu omututte mu kkooti ababe tebamanyi gye bali, ensonga eno erumya omutima. Lwaki tugyogerako nti abasinga bantu ba umma, bakadde baabwe batutuukirira, mikwano gyabwe tubeeko kye twogerako, tubeeko bwe tubayamba. Naye ggwe ali mu gavumenti, eddoboozi lituuse nti waliwo obulumi abantu be baakwatira mu by'okulonda, okubanga olwaleero musango. Simanyi lwe kyatandika kuba nti omuntu ali mu by'okulonda ate gufuuka omusango. Naye bwanga balina emisango tetulina buzibu, mubalamule. Naye emyaka 3 mingi nnyo. Nja kusaba bano bannaffe ab'ebyokwerinda ababirimu bamanye nti baboonoona mu bantu. Omuntu yenna gw'okwatidde omwana we, mulirwana we, muganda we, omusuubira otya ate okwagala gavumenti emukutte? Essaawa ejja kutuuka mutandike okuyita mu bantu, ate mutandike okubuuza lwaki abantu tebatwagala, naye nga bano be babaleetedde obuzibu. Kusaba Honorable Minister eddoboozi eryo olituuseeyo, ensonga ezo bazitunulemu, abatalina misango bateebwe, abalina emisango mubavunaane, tetulina kizibu. Buli omu bwe yeetikka omugugu gwe, ffe tetubaako na kye tuddamu. Kwebaza okuba ng'ozze n'ompa omukisa eddoboozi eryo okuba nga ndituusa. Visit the Google Lunaku lumu nali mpita ku bbululuumu awo mu kasana ppereketya, ne nsangawo omusajja omulalu. Olw'okuba akasana kaali kangi nnyo nga kanyiinyiitidde, bwe kaamwokya ennyo ne kamutuuka, kye yava yeekwata ku mutwe n'agamba, baaba, kano kookya, bw'otakeegendereza weesanga kakusudde eddalu. Mu bufunze nga ye takimanyi nti already mulalu, kubanga tewali mulalu asobola kukitegeera nti mulalu. Y'ensonga lwaki tekimugaana kukuvuma nti laba omulalu ono ng'omuyiseeko, ne yeerabira nti gwe gwavuma obulalu oli mulamu, wabula ye akuvuma ye mulalu. Ebigambo by'Oweekitiibwa Mbuga bye bigambo byemu bye tubadde nga twogera okumala emyaka 3 nga byafuuka luyimba. Naye kya nnaku nnyo nti buli lw'obyogera bagamba nti abo bahuliganizi, abo balalu, abo tebalina bya kukola. Nga n'ennaku ezindi Museveni amanyi okutusindikira ekibinja ky'abantu bajje batuvume. Gwe kino olebezaaki ebimwa, noonya ebyokukola ove mu kwasama. Mu bufunze nga ye alina ebyokukola, ebyokukola byamutuma kusaanyawo baana ba bantu. Gw'azze okubabanja ofuuka huligani, ye yabawamba tabeera huligani. Y'ensonga lwaki ntandise nkugamba kizibu nnyo okusanga omulalu asobola okukitegeera nti mulalu. Y'ensonga lwaki omuntu asobola okukuwambira abantu bo bw'ojja okumugamba naye munnange abantu bange be wawamba naggalaba nnoono huligani, ye yawamba si huligani. Bw'ojja okuba musaba nagga munoonye ebyokukola mukole vva mu kwasama. Mu bufunze ye ebyokukola ebingi by'alina byamutuma kumantaalira mu bulamu bw'abantu. Kale Nsooka okutuusa okwetonda kwange eri Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Oba osanga ffe tufaanana ba hooligani, oba osanga tubanja bubi ojja nti twakuteresa, oba osanga tukusaba bubi, oba osanga akamwa kaffe temuli kawoowo, oba osanga tuli ba mirimu gimbuze. Kakati n'owekitiibwa Mbuga mirimu gimbuze. Owekitiibwa Mbuga Kasimu Nakibingi naye talina byakkola, naye hooligan, kuba bulijjo ffe ababanja mutuyita ba hooligan. Era bulijjo nze ŋŋamba oba omusajja y'ensonga lwaki tatuwa baganda baffe be yawamba, oba omusajja y'ensonga lwaki tatuwa baganda baffe be yabuzaawo, oba naffe tujjira mu bisaati okuba mubanja nga twogerako eri abantu, oba obubaka tubupakejinga bubi nga tubumuweereza kubanga ensi bambi edibya mutere, oba twogera bubi tetulina kawoowo mu kamwa, oba tutandika okwambala ku masuuti nga tuzze okumugamba free Kibalama, oba twambale ku makooti n'amakanzu nga tuzze okumusaba free Kibalama, oba osanga endabika yaffe, enjogera yaffe n'enfaanana yaffe y'ensonga lwaki Museveni atumye baganda baffe. Munnange Mwami Museveni atali hooligan naye ayogedde, munnaddiini ate nga mulangira wa Buganda, agambye abantu bewawamba famire zaabwe zibeetaaga. Simanyi oba naye onaamuyita hooligan, era simanyi oba onaatumma abantu, kuba ayogedde ate wanjawulo nnyo ku ffe. Si mirimu gimbuze nga ffe, si hooligan nga ffe. Kakati mwenna bulijjo abatugamba nti twogeza bbula bikolwa, aa Mbuga alina ebyokukola bingi nnyo mu Busiraamu n'ebya Buganda ng'omulangira. Si hooligan nga nze yeekolera bwe mwantuuma ng'oba abalala. Ndowooza kati twesunge mugenda kutuwa abantu baffe nga bulijjo mulinda muntu mutuufu ow'obuvunaanyizibwa ennyo ow'ensa ng'ayambadde ekkanzu oba essuuti ajja akyogereko ky'abantu mubaddiza abantu baabwe. Era Museveni nze nkwetondedde kyaka bulijjo ffe twogera bubi, twogera mu ngeri y'ekihooligan, twogerera mu bisaati, twogera tuleekaana. Mbuga wuuyo ddoboozi lye lya bukkakkamu nnyo lidde mu kkanzu ey'ekitiibwa ennyo n'ekkooti. Kati tusuubire ddi okutuwa abantu baffe, kubanga bulijjo kye mwekwasa kife abababanja tetusaanidde era temulina budde bwaffe. Kati tusuubire ddi okutuwa abantu baffe? Era bwe kiba nga buli avaayo okukyogerako mumuvuma buvumi nga bw'ali hooligan, balaba abanywi b'enjaga, balaba abaki, kati twabo ensi ebatunuulizza amaaso. Kale n'Embuga mumuvume, anti buli ayogera ku bantu be mwatta oba be muwamba be mubuzaawo abeera munywi wa njaga, abeera hooligan, abeera talina bya kukola, abeera walumbe, abeera mulina amannya ge mututuuma. Naye Mbuga wuuyo mugamutuume, kuba naye abo abasabye ku lwa famire zaabwe. Naye wuuyo mumuvume obwa hooligan, mumuvume obwasamu, mumuvume emirimu gimbuze. Gwate munnange mwe buli ababanja gwe muvuma, mwe abalina ebyokukola ebingi ennyo, ebyokukola byabatuma kuzannyira mu baana ba bannammwe nga mubawamba, abamu ne mubabuzaawo, abamu ne mubatta, abalala ne babulako effiire. Mwe abatali ba hooligan mujja ekiro mu mmotoka ezitaliiko number plate nga mulina muleeya, temulina uniform eraga nti muvudde mu kitongole bwe kiti, ne muwamba omuntu. Mwe abatukuvu ennyo abalina ebyokukola, ebyokukola mubireeta ku Bannayuganda, ku bulamu bwa bannansi, mwe mutagalire omwo ne mubifuula ebyokukola ebingi nnyo. N'Embuga wuuyo mumuvume. Kino kye bayita nno omukulembeze. Kati kino kye bayita omukulembeze. Naye n'olaba abalala bazze mu bimuli bya ssente. Simanyanga bannange ebimuli bya ssente temubiwa baana ku nsonga ez'obuvunaanyizibwa ennyo ez'omuzinzi ennyo eziri mu ggwanga, nga ne mu bizibu Uganda by'erina essaawa eno ebimuli bya ssente tebiriimu. Mbuga wuuyo bw'afunye akazindaalo, waliwo ebyobusiraamu ebitundibwa, naye ate akimanyi obusiraamu be bantu. Ensonga gy'asoose okwogerako Ye y'abaganda be, ye y'abazzukulu be, ey'abaana be abaawambibwa abali mu makomera, makooti g'amagye, bamuudiini sanya, bamukooza, bamacete, Bolivia Lutaaya, be baabo abaabuzibwawo nga tetumanyi oba baafa oba bakyaliyo nga balamu, bakyabatulugunya mu torture chambers e Nalufeenya. Azze ye aboogeddeko ku nsonga ez'obuvunaanyizibwa ennyo ziri mu ggwanga. Alabye ng'eno nsonga nkulu nnyo kubanga erimu obulamu bw'abantu. Omulala bwe yajja ayogedde ku bimuli bya ssente, naye omwana oyo oba ani agenda okusonyiwa omwana oyo? Nze Yeekolera Itongwa. Ssebo, tukwebaza, ow'ekitiibwa Mbuga. Obwo bwe bukulembeze. Omanyi obukulembeze buno, waliwo bano abajja ne babufuna, kyova olaba babuteekamu obufuzi, naye obukulembeze bazaala buzaale. Otunula ku Mbuga n'olabira ddala nga yazaalibwa mukulembeze, kyova olaba ayogera bya kikulembeze. Balabe bakwata obuzinda, ebimuli. Bannange, ebimuli bya ssente temuddamu kubiwa baana, kikyamu, naye si kyekizibu ekisinga. That's why nagamba nti aa, ono afuka sinze ku mulwadde wa nsalika, kyokka nga tulina owa kansa. Ebimuli bya ssente, bannange, okubiwa abaana buba bukiwuufu bwa mpisa. Siri amasavu nga tolina zirya nnyama, sigenda ku mikolo nga tolina kyakwambala. Tugaana ebimuli, oba osanga bikyamu, naye era situlinayo zibiwaayo ffe nga ffe abamu ne woota. Byebyo ebigambo n'obubaka bwa mukadde waffe Mbuga butuuse bulungi, era nsubira buli omu abukutte era abutegedde. Banesi, tuba ku mulamwa, tusiga nga tubanja abantu baffe. Bi diversion bingi bye bali mu kutuleetera okutujja kubanja abantu baffe. Bananga, abantu baffe tubaagala. Mutuwe abantu baffe. General Museveni, tuwe abantu baffe. Obawambira bwereere. Abantu abo balina abaana, balina abakyala, balina abazadde. N'olwekyo komyawo abantu baffe, tubeetaaga. Oba mwabatta, oba mwabalya, oba mwabateekawa, mubatuwe amagumba gabage muyina, oba temulina kintu kyonna, mutulage we mwabaliira. Tisi tunayolawo obutakataka ne tubaziika mu kitiibwa, ne tumanya nti gundi baamutta naye ate twamuziika wano. Ebintu bino mukyabiraba nga byamannyo wenu, naye twagala abantu baffe. Tetugenda kuva ku mulamwa mukulu, tetugenda kuva ku nsonga ezo, tulina okuzitambuza paka nga mutuwadde abantu baffe. Bannange, byebyo, mbaagala nnyo. Ddunda Lugaba Namugereka, nsaba abankuumire. Tujja kuba tuddamu tubigambe ebigambo. Banywanyi, mweraba.